Nga yansonga ya mwana, njagala mwana. Omwana engeri gye mwagalamu, njagala bw'aba asoma abeere ewa taata we, mu holiday ajje ewaka. Nze mwagala holiday, sirina kyemwagaza. Era nsaba balooya gye bali bonna, zensonga zendiko mwagala mu mateeka, bamumpe mu mateeka, tubikoleko n'endagaano, tusayininge so that nti omwami teyeekubira, nange seekubira ku ludda lwe, tufune obwenkanya. Nze njagala bwenkanya ku Feeyi, ku Felista. Nze njogera naye ne tusika omugwa, nendaba nga nnemereddwa. Bwemusaba nti mumpe, mumpe mu holiday, bw'aba yakatuuka holiday oba nnaku lumu bbiri, nti mumpe, agenda kukola show. Kale bw'aba akoze show akomewo ewaka, kuba nange mba nyina bye nyina omugamba mu holiday byalina okufuna, olina omubuulirirako, nyina okukola ntya bingi. Ya, nze mwagala mu holiday okusoma ye abeere ne taata we, it's fine. Ya, omwana namuwayo wa myaka 6. Namuwayo wa myaka 6, netugenda ku kesi, netugenda ku polisi ekibuye, ne batusindika ku KCC e Makindye, naye ndyoka mpaayo omwana wange. Namuwayo mu mateeka, saamusuula busuuzi nga bwe mpulira ti mwamusuula muto what what. No, Felista nayogera naye, nayogera naye lwe nali nfunye obuzibu bwange obumu, nenjogera naye kuba nyina mujogera naye ku WhatsApp. Yes, yanzizeemu bubi, naye simunenya kuba mwana osanga waliwo ali behind era nga taata, kubanga omwana bw'akuddamu obubi ng'ate ali awo atudde n'omuzadde, omuzadde mwangu nnyo taata okugamba nti kino tokigamba maama, kirekeemu, muddemu kino. Bw'aba kale teyabaddewo, ensobi yaziwulidde, ayinza okuba yaziwulidde kuba tulinawo message bungi. Yali badde amugamba kuba essimu, tukube direct, omugambe, "Mummy, am sorry." Obuzibu era ku ndagaano z'omwana ofuna bursary, of course tulina okubeera wamu, tulina okukwatibwa, tulina okubeera ekitole, omwana asobole okufuna future. Ya, n'ebya music tulina okukwatagana, omwana asobole okufuna ki future ye, kubanga wali ye akola future ye, takola yabazadde. Kati fe yakola future ye, si yange maama, si ya taata, wabula akola future ye nga ye bw'anaatuuka nga ali yeeyagaleko obulamu, kubanga yakola sente. Bw'aba agenze ku show n'akuba maani ge, ntuuyo ze, bamugulirewo akawunti mu Centenary Bank oba mu Post Bank, bamuteereyo akawunti ye, sijizijjaayo nze, naye tazijjaayo taata. Bw'anaakula naweza emyaka 18, asayininge, aggyeyo sente ze, azikozesa byayagala, kuba aba yeetengeredde. Bw'agaana omwana talina ate gaana, omwana ate alina emyaka emeka oyo agaana? Kubanga mu mateeka omwana bw'aweza emyaka 18 aba yeesaliddewo. Tannatuuka kwesalirawo, tannatuuka, emyaka gye mito, abazadde ffe tumusalirawo. Bw'amala P7 aba akuze, aba atandise okufuuyira amabeere bingi, alina okubeera ne maama namushaping. Nkowoola minisita w'abaana Sarah Mateke okunyamba yonna gyali bandabira wano, saba nyambe nfune obwenkanya ku mwana wange, kyensaba kyokka. Banaye omwana nanvuma, omwana nadda mu kunjogerako, naddamu ekyo ekigambo kye yazzeemu. Bw'oba obeereyo omuzadde munnange, kikusanyusa? Saba minisita onyambe.